Nkwaniriza nate mu katabo kaffe singa obadde ggwe n'ekitundu ekirala mu ssuula ey'omunaana n'esogga ekibuga gye twaleka tusambuddeko omulundi ogwayita. Mu kitundu ekyayita oluvannyuma lwa munnaffe Lukya okumaliriza ebigezo by'ekyomusanvu bwe yadda eka n'ategeezebwa nga mwannyina eyali ku kibuga bwe yali ayagala okumutwala awummulire eyo, ekintu ekyamusanyusa ennyo. Era tulaba nga mwannyina oyo enkeera ajja okumutwala. Wabula nga bwe tujjukira amaalo geeyolesa mu lugendo luno, omwali okulowooza nti mu luguudo lwa koolaasi ate baali baaniseemu mmwanyi mpozi n'okutenda emiti n'ebitoogo okudduka ennyo bityo. Twasembayo nga bbaasi etuuse mu kibuga era bannaffe bano ne bagifuluma okweyongerayo gye baali balagira ddala. Katuve wano tweyongereyo n'ekitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula eno yennyini ey'omunaana n'esogga ekibuga. Emmotoka ng'etuuse, engeri mwannyinaze gye yali nga yatudde okuliraana akakuubo akaali kafuluma, yankoonako bukoonyi era ye n'afuluma. Mpozi nze mu kuzannyirira nali neesibye omusipi ate nga simanyi kugwesumulula. Nagenda okusituka nga guŋŋanya, nsikeesikeko nga wa, sigusimbye amannyo nno naye ng'oluma ku kyeddiba eryereere, era nalaba buli gensala tegayamba kwe kumukoowoola nti, "Baba jangu onnyambe nfa." Sirowooza nti ddoboozi lyange lye lyamukomyawo kuba yalwawo nga tajja, wabula ndowooza bwe yalaba sifuluma n'asalawo ajja alabe ogubadde, era yansanga ndi mu kusala magezi nduyite wansi wabula ng'entuuyo nzisaza bibatu. Ng'amaze okuzza embeera mu nteeko twafuluma nze kye nayita geyeena mu kaseera ako. Bwe tutyo ne tutambula nga tudda ku ludda olwali lwawukana ne lwe twali tujjiddeko, era nga mu kino twalina kusooka kusala mu luguudo. Wano we neetegerereza ze nali mpita emmwanyi ne nkizuula nga mwannyinaze ddala yali mutuufu ansekerere. Nga tugenda okusala yankwata ku mukono wabula nga ndaba nswaza buswaza mu maaso g'abaana abaali mu myaka gyange awamu n'abato okunsinga be nnalaba basala nga n'abamu balina bye beetisse, era namugamba kante wabula n'agaana. Ekituufu abakukkiriza nanta nkakasa singa nagenda dda ewa ssenkaaba kuba nali siyinza kumalako nga tebankoonye. Yasooka n'atunula ku ludda olwa kkono, n'atunula ku lwa ddyo era n'addamu n'atunula ku lwa kkono, awo ne tulyoka tusala. Wabula nze nali ndowooza kuwa mattuka buwa mattusi kuba gye emisinde nali ngyewulira. Nga tutuuse ewuwe twasangawo omuyambi ateeseteese kyenkana buli kika kya byakulya omwali n'ebyo bye nali sirozangako. Wabula mukungabula nga buli kye basongako mbagamba bampe, era nagenda okumaliriza ekyemisana nga mbuuza wali mbuga kuba bingi bye neevuluga olubuto lwali terwabimanyiira. Wabula ye mukulu wange yanneewuunyisa anti ku ssowaani ye kwaliko muwogo na buyuuni mpozi n'obutula bwa katunkuma ate ng'omuceere n'ebyennyanja byali biyitirivu. Era kino tekyandobera kumulowooleza kuba mulwadde, gw'ate ddala bw'aba yali mulamu katebule lwaki yandyekomeredde katunkuma n'emiwogo ze gyali gyantuuka edda ku lwoka. Mu kaseera kano zaali zigenda kuwera ssaawa 8 era mwannyinaze ye olwamala okufuna kazzi ery'olubuto n'asiibula agende ku ssomero anti gye yasulanga. Ewakaawe wali wa kizungu nnyo, wamma nga walagira ddala nti nannyini waawo akola. Mu ddiiro mwalimu olutimbe lw'ebifaananyi, ekyuma ekiweereza empewo enseeneekerevu n'entebe mw'otuula n'otayoya kusituka. Oluusi natuulanga mu ntebe ziri ne nzijukira lumu taata bwe yamboggolera bwe yansanga nga ntudde ku kiti kye omusalamala kye yali yamuwa,
era kye yali yafuula entebe ye ey'ewabweru ne nnyongera okusalako nga bwe ŋŋamba nti kale nakati ajja ngingobemu. Ewaka wano waliwo omuyambi ono n'akaana ka mukulu wange akato akaali tekannayiga na bulungi kwogera, era engeri gye nnali omupya gye bali era nga ku bo tekuli n'omu bwe tulina nkwatagana gy'ogamba, nange saayagala kubeemanyiirizaawo era ng'oggyeko kiyambi ono okumubuuza nga twakatuuka mpozi n'okumwebaza okufumba, ndabika sirina kigambo kyonna kirala kye nnamugamba ku lunaku olwo olwasooka. Obudde bwonna nabumala ndaba ntambi za bifaananyi, wabula engeri gye nnali mmaze ennaku nga seebaka otulo twamala ne tunnoga, era ssaawa okuwera 2 ez'ekiro nga munno ndi mu kutema bisiki mpaka bwe neebakira ddala. Ekyanneewuunyisa otulo twanzibira mu ntebe, wabula nagenda okuzuukuka nga ndi mu buliri era nga mbikkiddwa bulungi. Nalowooza nti osanga munnaffe yali antutte, naye engeri gy'enkyenkana gye twali mu myaka gye gimu nalaba nga yali tasobola kunsitula nga ndimu n'otulo. Nateebereza nti oba yampanirira buwanirizi n'entambula okutuuka mu kisenge, naye singa gwali bwe gutyo ndowooza nnaalisobodde lwakiri okuwawamuka nga ntambula, naye sijjukira. Nabivaako kuba nanoonya ensonga lwaki byali biyinza okusigala nga binnumya omutwe wamma nga siraba, kuba ekikulu nali neebasse bulungi. Obudde nga bukedde nazuukuka era nasanga ye yazuukuse dda ng'ali mu kulongoosa nnyumba. Namubuuza bwe yasuze nanziramu nti bulungi ate ggwe, wabula ng'ayogeza kisa kyereere. Nga mmaliriza okunaabako mu maaso namubuuza nate oba ebintu byali biwedde okwoza oba nedda, nga njagala weba tebinnayozebwa nze mbyoze nga ye bw'asiimuula enju. Yanziramu nti tebinnayozebwa naye bambi bireke ngenda kubyoza tofaayo. Wabula ku bigambo byebyo yagattako okunsaba muyambe neetabulire ku caayi bwe mba siifeeyo. Nze gwe baali basabye ate nze neeyanza, era kino kyamusesa nga bw'agamba nti kyokka laki ojja kuzinzisa. Namubuuza gye yali yayigira erinnya lyange, naye kwe kumbuuza oba nali ndowooza nti yali Kiggala. Nange najjukira nga we twatuukira erinnya lyange mwannyinaze yali alyogera lumoonyere nga mulere gwa Ssuuna, era ne mmanya nti omuntu omugezi yali alina kummanyira awo. Tetwanyumya bingi ne ŋŋenda nkole nga bwe nali nsabidde, wabula nga ndi musanyufu bya kitalo. Anti ewaka mu kyalo bwe baalinga baguze sukaali nga maama yekka alina olukusa okumusenako n'amubateera mu kikopo. Era olw'obukekkereze bwe yakozesanga, abanywa oluusi twalowoozanga nti osanga teyamutabudde, era ne tuba n'essuubi nti gyali ku ntobo y'ekikopo. Wabula nkukakasa nti kino tewali mulundi na gumu lwe kyabaawo. Naye ekyansanyusa nti ku mulundi guno nze nali nsalawo nti kati ono ajja kummala, era omulundi ogwasooka okumwetabulira nga njogeza amazima saanywa caayi alimu sukaali, wabula nanywa sukaali ng'ali mu caayi. Era ekikopo nagenda okukimalamu nga naakanywa ebyamazzi 3 okusaabulula ku sukaali gwe nali neekamiridde. Ekyenkya nga nkimaze, engeri gye wataali mulimu ogunzikirizibwa kukola, natuula butuuzi n'okusalako n'ensalako entambi z'ebifaananyi we nali nziggalidde ekiro we nazitandikira mpaka kuwungeeza budde. Era nagenda okusituka we nali ntudde wamma nga weesimyewo n'ekinnya. Nafulumako wabweru katono ndabe ku budde, era swalwayo ne nkomawo ne nzikalira buto. Ne munnange bwe yamala bye yaliko n'ajja ebifaananyi ne tubyekkaanya babiri. Wabula nga tuli mu kulaba nakyusa amaaso mpola ne ngakuba ku ludda kwe yali, era namukwatiriza lubona nga ntunuulidde, naye nze saaga mulwisaako.
Wano nali ntandise okutya nga neebuuza nti oba ntudde bubi oba nkoze eki, wamma nga ne bye ndaba tebikyannyumira. Naddamu ne ntunula gye yali era ne ku mulundi guno namusanga ntunuulidde, era bwe yalaba nti mmulabye nagenda okulaba ng'amwenya, eno nga bw'atunula wansi n'okusiisiitira gwe yali aleze. Nawulira ensonyi n'okutya eby'ensonga era ekyavaamu kugenda kwesogga buliri. Eyo nalwayo wabula nga seebasse, era obudde bw'ekyeggulo bwe bwatuuka nampita okulya. Ennaku ezaddirira twafuukira ddala ba mukwano era n'emboozi nga tunyumiza ddala. Yannyumiza nti naye yali asoma wabula nga bazadde be tebalina busobozi kumusasulira bisale bya ssomero era nti yali yakoma mu kibiina kya 6. Ebyokusoma bwe byagootaana baasalawo bamunoonyeze omulimu ffe kumufunira ewa mukulu wange wano era nga yali amazeewo omwaka mulamba. Kino kyandaga nti singa yali yasigala ku ssomero naye ekyomusanvu yandibadde akimaze. Namusaasira bambi olw'obutasobola kweyongerayo na misomo gye wabula ne mmugumya nti Katonda buli lwabaako n'oluggi lwaggala ate wabaawo ne lwaggula, kale nga talina kuggwaamu maanyi. Nange namunyumiza ku bizibu byange kuba nakimanya ng'engeri gye yali amaze omwaka ku kibuga ng'ayinza okuba amanyi ewali munnange Maayi. Wabula yaŋŋamba nti guno gwe gwali omulundi gwe ogusooka okuwulira erinnya lino, era yambuuza n'okumbuuza oba Maayi yali muwala oba mulenzi. Naye nange olw'obutaagala kumuleetera kulowooza bituufu nasalawo ne mmulimba nti yali mulenzi. Bwe tutyo ne tuba nga tufundikidde ekitundu kyaffe eky'olwaleero era essula yaffe ey'omunaana bwetyo bwebadde mpaka omulundi omulala era we tunadda n'essula yaffe endala ey'omwenda. Akabaluwa ka Nnalulungi kanzaalira ebitukula. Atakuumira mpeera abankuumire. Mubeere bulungi, mweraba.